This is the final channel being the no. E onako rwalero tusose na maulire ga Omale. Omale onako rwajjo na bade story nga nkula ganti police ya mukute. Ne wabaddewo obutakiriza anti dalo muyimbi ono yakwatiddwa pako onako rwalero rwatwaliddwa mu court. Era narabika ko ku bifana nyinga bamusibye mpingu ne tugamba kumbe all along the police was serious. Police sebo yabadde serious serebu eyakubye kivulu. Ngata ina na maski, buli omunga alio mukiri, kuluno alabise konga ne maski kweri ngera ina nempisa nyinji nyo. Ngera ne, no waserebu wake ndede ya tidemu ya gambie, eno Uganda anganzibu. Ejizibu omaleche wakoze wazemu 2020, katu higira 2021, katibuliteka libalikola. Buliteka awolibalikola. So, tewevuma Uganda na yenga yeye mbera, watusanga mumbera ya senye gamukambwe. Abayimbi bavuddeyo banjawulo bonna bonna bapate goers baba owners bonna ne bavayo ne bagamba kisoboka kitya kikola kitya nafe batute nabagambye nebera blessing in this guys naye kyekivulu walina okuba wali weyalya banaye waliwo eyalya polisi mbantu be wakutte kukyabulako omudumizi wa polisi kukyabulake ya providing the security awo mujitundu ekyo nze manyiwe bategeke ebivulu kuba nali mbitegeseeko so balina okwongerako ku bantu abakwatiddwa. Naye abayimbi abana Uganda bavuddeyo ate kati ne bagamba free Omale. Omale bamute free Omale kati ye hashtag etambula. Aba abadde bagamba kijja kitya kati bagamba tumute kubanga ye kyo kituufu Omale talina musango ye mugwira. Yategeka ekivvulu naye yakikkiriza ebbaluwa ya NEMA olina okugifuna eragazi sound ejja kuba webati. Poliisi olina okukuwa bijibiki abo webalina ovunaanyizibwa. Omale bamute kyo kituufu Omale bamute ye yazze kuba kivvulu ate naatulaga nti twali twapipira kana akayimba bulijjo ke tuyimba naye te nabagambye ekirala ebivvulu mu Uganda bikolebwa amabaala gakola kuba roast and rhyme nayo yaakaggwa. Wabula kati bateka ombu scientifici. Na yono mwana ya kubie chivuru pate. Na wanike bifana nyi. Cindy, Waikibenda, Epas. Mutawa vude yone bagamba. Omusa jaba mote. Jo Cindy ya wadayo mba biitirifu. Nga gamba chisovoka chitia. Neche bati do kuogira. Ntinga chiriwe chabadewo. Nafe batute tukole. Chibabadewa agala. Polisi ebintu ya bisomye bubi. Polisi. Aba imi aba na Uganda. Teba na yagalako mukwate muyimbi mu Nigeria nedda ansa yabadenti engeri omu Nigeria je yachikubye ekivvulu naye bano mubaleke bakole kiba abadde baagala so ndabyeka abagamba abayimbi abana Uganda abefuula bikiredda just mwete mwategedde balina kayimba ke bayimba muzeyu tugulire tukole otusibidde banga dene kiba abadde bagezaako okugamba kati wano wetwebuuliza. Mama awards Uganda yazitegese. Zo zigenda kuba zitya. Zigenda kubera ku YouTube okwo sikitegeera. Tuulira wali wakasente akayise mutu alizimunti. Mama awards zino zigenda kuleta obuwumbi bw'obuwumbi bw'abatu walisti mu Uganda. Nga mukwata ba international artists ne mubasiba. Ate kyovola ebintu bino byewuunyisa. Okutono ya performance mugwira. Ensi yo jitunze ntino nawa genyo bakwata. Kata ate otede sete mu mama wadzi. Ntibana ye muje Uganda liyekula. Chino chwa gamba chi. Senga vude munga zemu. Oba gari machi. Kwekuza noya nika mutaka. Otegese mama wadzi. Oita ba imbi bonaba Afrika. Muje tukole mama wadzi. Obyobula mbuzi bitinte. Bage ndo kulaba asoso kujia. Ate ye mumusibye. Omusango tegwaba degwa muyimbi ono mu Nigeria. Ye yaze nakola. Omusango gwaba tegesi na polisi kukiriza kintu ngekyo kubaawo. Ate abayimbi abana Uganda nabo tebavunana Omale kuba kubira kivvulu wano. Bagamba nga bwe yakikubye omugwira. Naffe batuwe mutukolechi tukube ku kivvulu. Ndoza Omale yoyo. Naye nange kamba kube mu kukivvulu. Nange kamba kube mu kukivvulu. Waliwo abambuza nero obuyimba bwange.
obuyimba ina yakalo buteka ko video bandayira njabasa bamubulabe nesa wenu sinafuna za video nchabuteka kawo kemungambo kola video kenjo kola kankweka video kano nyongero kujukiza anti Happy Faces Give a Smile project echagendera dala maso ngatugabira abantu abali mu bwetaavu ebintu twasoka mbakadde ne tugenda ko mbayo chebwa acid kati tugenda kudda muchi ndoza tuinzo okudda yo komba kadde obo okudda yo komu ghetto tulabe entambulo manye byentambule naku zino bizibu nnyo obo otambulo soka no baza no gamba senyigo mukambwe jali obataliyo no baza baza mukka ono salawo che chokola so weekend okatuiye wae tulagana yituinzo genda komu ghetto omulundi omulala ndoza bangambye kansanga ye kansanga bicheyo nayo nawulide yo waliyo ghetto njagenda nambule yo kunda be ne ngamba ntugowe na aina contribution jokoze banaye nkwebaza amanya sijja ko wagasoma Penny Aisha Bate Olivia Nakonde Aziadi Nwaji Magi Kobusinje Shanisha Nalubega Simon Emudu okuva South Sudan DJ Famous Mwajuma banaye mbebaza nyo wali wansindikide lero sente okuva Kenya naye erinya sinalitegeera oba owulidde erinya limpereze wano we namba ndabye ya Kenya naye ha sitegedde ani oyo nyebaza mwena abatuyambye ko wano final channel chaite project yeno ni ngamba anti banaite munsu aziza aliste chintu nene mbasaba anti video muzirabe video ziliko views ntono nyo ina nendozo bate mulaba nade ne ngambo wae kasta wali wabalaba abamundoza te bagala kulaba bintu byanaku nnyongero kujukiza tugenda weza emitwalo 10 munyambe tuweze emitwalo 10 week yeno munyambe tuweze emitwalo 10 week yeno ngo subscribinga o commentinga o sharinga buli omugo mugamba genda kuda final channel kujja okusanga kitu it is the final channel Zanero I'm out ho mama Zanero era sakata baluka tigiza kaka kokolilo ko muzuko kaba digiza kubye ngoma kali mutatu sine kokolilo muzuko kaba digiza kubye ngoma kali mutatu sine kokolilo ko muzuko kaba digiza kubye ngoma kali mutatu sine kokolilo muzuko kaba digiza kubye ngoma kali mutatu sine nazi kokoli magali maji ngoma tukuba kuwangela fetu manyi luno no ranyumye natamanyi imba uli mulaba una Hono wa yutoda kubala Agoba moto kambe itawo jawoza Aichitange Kusaba nange kubeyo kuhiti Jakala kube ngoma njiwa tule Ipuntule njikongo njiwa tule Kubanga ranyume Bendu kubangozina Bendu kubangozina Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mchetu sine Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mchetu sine Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma kali mutatu sine kokolilo Muzuku kaba digize kubye ngoma kali mutatu sine we Zendakela kabala Nsambe nanda wala ibyabala Sawa ya makungula Towakana ngambye ngoma yensimbula Enyonyekeze yeryo lusiringanyi Heye telekela lutelo kuchasebo Akeze mbela kote kabakato Ngambye te kabakato Neguoza de ajikuwa nozina Towakana Bundi mulaba zina Benji kuwa ngazina Benji kuwa ngazina Benji kuwa ngazina We Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mutatu sine Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mutatu sine Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mutatu sine Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mutatu sine Boko wa musa joleka maga kuza Vayo Kemutobe mango wanga Satitana sigalanga numba katimba sabi karaganga mumu gamba mboja Senji ningoma kate kutimpula sebo Tawakana Mase kanga dandika Katimba timpula raga Dengola jafayo doneli Kako sebo za kona koya kwayo Ningoma nene siri saizi yo Kukonko na raga muhunde weki yo Kukubila tale ngoma te mungiro Mli wanya nukula zenenda mabuofu ya Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mutatu sine Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mutatu sine Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mutatu sine Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mutatu sine Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mutatu sine Koko liloko Muzuku kaba digize kubye ngoma Kali mutatu sine Koko liloko
Muzuko kaba degeze kubye ngoma Kali mwete tuzine Kukolilo Muzuko kaba degeze kubye ngoma Kali mwete tuzine Sandero Muzuko kaba degeze kubye ngoma Kali mwete tuzine Sigizaka music Muzuko kaba degeze kubye ngoma Kali mwete tuzine